Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangala mbasindikira ekitangala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti by'ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba obisule muguluka, weeyongeyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri jjajjaffe oba Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abaana abasengendo na ttimba. Ndi Ssaalongo Mukasa. Abaagalwa, mu kadde kano Ssengendo na ttimba eri erina okusoomoozebwa okw'omuggundu okuviira ddala mu bwannamunigina, okuviira ddala ku bwannamunigina ng'abantu ku lwa obulombolombo bwe muzze muwangawo mu nsi yammwe n'ebyo byonna ebizze bibateekebwako ku TV ne ku leediyo, ku social media zammwe. Abaagalwa, enkyukakyuka mu nsi yammwe etandise okubeera nga eteekawo ebibuuzo eri obuwangwa bwonna bwe muzze mutambuliramu oba obulombolombo bwe muzze mutambuliramu ne institutions zonna ezizze zitambuza obulamu bwammwe. Kitegera nga mudda mu kweyubula okwawamu n'amemisuwa agawamu ng'abaana b'abantu. Abagalwa, abaana b'abantu batandise okubeera nga bategeera omuwendo ogw'okubeera n'ebirowoozo eby'okwerowooleza nga bo, era ne batandika okubeera nga bagaana akakunizo ak'empandiisa enkadde ezitakyabaweereza. Naye nga ku luuyi olulala era waliwo okuzuukusibwa okugenda mu maaso, waliwo okukulaakulana okugenda mu maaso, era nga waliwo ensi nnyingi eziri okubeera nga ziwangibwa buli mutonzi yenna atudde ku sseŋŋendo eno. Mu magezi ag'awamu, amagezi g'abaana b'awantu, waliwo enkyukakyuka oba amakyusa agali okweyabuluzibwa, ago agazze gajjawo oba agazze okubeera nga gajjawo okwawukana wakati w'abaana b'abantu. Okwayubuluzibwa kuno mu ntegeera y'abaana b'abantu kye kibala eky'amaanyi ekyajja okusobola okubeera nga kinogebwa abaana b'abantu ng'abawamu. Eri abo bonna abatayagala kubeera nga baleka ebikadde, bajja kusigala mu kakunizo ak'enzikiriza enkadde. Enzikiriza ezo ze bazze bajajjatta era nga zizze zibafuga mu kakunizo akazze kafuga sseŋŋendo eno. Eri abo bonna abeekwatidde eri enzikiriza enkadde, bajja kwesanga nga balina empulira n'okusoomoozebwa ogw'okuleka ebyo byonna ebikadde bye badde balowooza nti nga bye babadde balowooza nti nno ge mazima. Okuzannyizibwa kuno mu nzikiriza ezo ziviira ddala mu madiini n'enzikiriza mu by'obufuzi, ebyo ezizze ziruka olutuula olw'okwawukana era nga zizze ziteekawo enkonge ez'okweyubula kw'abaana b'abantu eri abasinga obungi. Abaagalwa, abantu abo babeera beebongera mu kirooto eky'obulimba nga bayaayaanira omununuzi okuva wabweru waabwe, mu kifo ky'okubeera nga bayingira eri ebisika bwabwe obutukuvu obubatuddemu. Abantu abo balowooza nti nno wagenda kubeerawo omununuzi ava wabweru, era kino kye kibaleetera okubeera nga bava ku mazima gaabwe agabatuddemu ne banonooza amazima agatudde agava wabweru waabwe, mu kifo ky'okubeera nga bayingira mu mazima agatudde mu buli kinnoomu. Okutegeera amayengo gano agatakoma agatudde ag'Obwakatonda ge ganyinyiitira eri buli kinnoomu ne gasobola okubeera nga gateekawo omuwaatwa ogwa buli kinnoomu okubeera nga awa ekitiibwa omulala. Nga okuzuukusibwa kuno kweyongera okubeera nga kweyabuluza eri ensi yammwe, era abo bonna abawambaatidde amazima gano bagenda kwesanga nga bakyusiddwa mu lugendo lwabwe, nga badda mu nda yaabwe, nga bagattaganya wamu n'amayengo ag'obutukuvu bwabwe obubagattaganya wamu n'abantu bonna. Mu kwayubuluzibwa kuno ku lw'entegeera ey'awamu kweyongera okubeera nga kuteekawo ebibuuzo. Okuyabuluza kuno mu magezi kukosa Sseŋŋendo na ttimba n'okuyimusibwa kwe. Mukitegera? Mu ntegeera y'okweyubula gwa Sseŋŋendo na ttimba nga Sseŋŋendo, omuntu alina okukitegeera nti Sseŋŋendo na ttimba nga planet gye mulimu naye omwoyo. Omwoyo ogwasalawo okusobola okubeera nga gukuza abaana baagwo abatudde mu nnyama be muyita abaana b'abantu. Era kino kirina okubeera nga kitegeerebwa nti Sseŋŋendo na ttimba maama wammwe azze abalera okuva mu nkumi n'enkumi gy'emyaka gye muzze mutonda, gye muzze mubeerawo, naye yasalawo okubeera nga akka mu myaliro egya wansi asobole okubeera ng'ateekawo ebbanga ery'okkula eri abaana be. Ku lufungo luno asazeewo okuyimusibwa, era nga kati maama wammwe ali mu bbanga ery'obwa ssewaswa oba gye muyita Phantom Belt mu Lunyanyembe, asazeewo okubeera nga ayimusa amayengo ge okugazza ku mutendera ogw'eggulu eryokutaano. Asazeewo okubeera nga ava mu lulubaale olw'ebyo ebirabika nga ebiriŋŋanga amayinja oba ebirabisibwa ebitaliŋŋanga mayengo. Okukkiriza kuno kwe kukkiriza okutukuvu okusobola okubeera nga kutafutibwa, okubeera nga abuuka eddaala okuva mu ddaala erya wansi ng'adda mu ddaala erya waggulu. Mukitegera? Ng'olugendo lw'abaana b'abantu olw'okweyubula kwabwe kweyongera okubeera nga luyanjuluzibwa mu maaso gammwe. Abaagalwa, si buli kinnoomu nti agenda kubeera ng'akkaanya n'amayengo gano ag'okuyimusibwa. Ku lw'ekitavu ekyo amakubo ag'enjawulo agakwatibwa emyoyo egy'enjawulo mu lugendo lwabwe, abaagalwa bangi bagenda kubeera nga beesanga nga bali bumu wamu n'amayengo aga wansi, nga tebalina kirowoozo na bumalirivu kusobola kubeera nga bayimusa entegeera yaabwe okugizza ku mitendera egya waggulu. Mukitegera? Abaagalwa, kino kye kigenda okubeera nga kiteekawo okwayubuluzibwa mu nsi yammwe. Kino kigenda kubeera nga kiviira ddala mu ndaba oba mu bwalukenge obw'obuli mwoyo gwonna kye gubeera gusazeewo okubeera nga gudda mu biro n'omwaliiro gye gukkaanyizza wamu nagwo. Okwawukana kuno kuyinza okuteekawo okwawukana mu biro, era buli kinnoomu n'asalawo nsi ki mw'abaagwa. Era abaana b'abantu ke kaseera basobole okubeera nga batereeza n'okubeera nga beebonga mu mayengo gaabwe, balondeko wa nsi ki gye babeera bumu wamu nabo, wamu nayo. Kitegera abaagalwa, ekirowoozo eky'okwawukana mu nsi yammwe kye kiggulawo omwayiro ogw'okusoomoozebwa eri abaana b'abantu. Kubanga kino kiviira ddala ku nsalawo gwammwe n'amayengo gammwe ge gawunda olugendo lwammwe, era ge gawunda enkomekerero yammwe ng'abaana b'abantu awamu. Buli we muyimirira mu masaŋŋanzira g'okweyubula kwammwe ng'abaana b'abantu oba ng'omuntu obwannamunigina, abaagalwa, okuyimusibwa kutandika okubeera nga kulabisibwa mu masekkati wo, maaso go, n'oyanirizibwa okusobola okubeera nga oyingira mu buziba bw'omwoyo wo. Omwoyo gwo gutatuddeeko kkomo lyonna mu nda yo. Abaagalwa, enjawukana wakati w'abaana b'abantu ziviira ddala mu nzikiriza ez'okwawukana ze muzze mwewandiikamu. Abaana b'abantu baalekerawo okubeera nga balaba obumu obubagattaganya wamu n'obulamu bwonna. Era y'ensonga lwaki abamu batandika okubeera nga bakoowoola Katonda abatuddemu, ate abalala ne batakkiriza, ne batakkiriza mu Katonda abatuddemu, ne bakkiririza mu Katonda oyo atudde waggulu nti musajja alina ekirevu, oyo atembeetebwa ab'enzikiriza zammwe wamu n'abafuzi. Tegera oyo Katonda abalowo gwe babagamba nti ateeka okulamula eri ebikolwa byammwe. Kitegera ebyo byonna bye bibaleetera okubeera nga bibaleetera okwawukana ng'abaana b'abantu. Kuno kwonna kwali kutafutibwa kubi okuzze kuteeka enkonge mu kweyubula n'okukulaakulana kw'abantu abasinga obungi mu nsi yammwe ey'omwoyo. Buli mwoyo gwonna nga tofudde mu kazambi yonna gwe gubeera gukoze oba ekizikiza ekibeera kibatuddemu, abaagalwa bonna baana ab'Omutonzi Omutukuvu oba baana ba misange. Bonna baana ba Katonda, oba bakimanyi oba tebakimanyi, kubanga omusange oba Omutonzi atudde mu buli kitonde kyonna. Kubanga buli mwoyo gwonna gwawangibwa mu bw'amayinja g'obwakiwanuka obutudde mu butonzi. Buli mwoyo gwonna guyina eddemeezi lyagwo gwe gutambulamu. Gujja kuyimusibwa kati oba nedda, naye gulituuka ekiseera nene guyimusibwa, era gwa muwendo eri Omutonzi atudde mu butakoma. Okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo olw'omwoyo kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okuwambaatira obumu n'obuganda, oba kye muyita oneness, ne mumanya nti buli kitonde kyonna kirabisibwa mu kwagala kuno okutukuvu. Kino tekitegeeza nti nno obeesibeko. Kitegera tekitegeeza nti ogende olabirire abo abakola ate ebikyamu, nedda. Kitegeeza ggwe oteeke essira n'obbawa ekitiibwa nga ettonde lya Katonda. Kitegera abaagalwa, kano ke kadde ak'okubeera nga mweyubula, mweggyeko ebyo byonna ebizze bibakwatira mu nsi eya wansi ng'abaana b'abantu. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mweyubula mudde mu nsi eyo ebawulize obulungi, mutandike okubeera nga muweereza n'okubeera nga mufumiitiriza ku ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga mweyubula mu ntegeera yammwe ey'omwoyo. Mubajje mweggyemu okwawukana kwonna okubaleetera okubeera nga mwawukana n'abalala. Mubeere bumu wamu nammwe, mubeere bumu wamu ne bumu obubatuddemu, obw'obwakatonda bwammwe obubatuddemu. Ngabana wamu nammwe amazima gano. Omuliro gwange ogwakakuba ow'amazzi mugukozese, mugukkirize gusobole okubeera nga gubawambaatira, gusobole okubeera nga gunaabuula n'okuyoza ebyo byonna ebizze bibakwatira mu kwawukana mu ngeri yonna esoboka. Leka eddembe n'okwagala kubeere wamu nammwe. Ndi Ssaalongo Mukasa, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.